release the results of the Uganda Nurses and Midwives Examination Board, November 2014. And now I want to tell you. Temukirizo kuiso mwana yena yena atakwalifyinga. Kubanga mwenga abasawo, but mutraining abasawo abakola ku bulamu. Obulamu sana busaagiramu. Njagala abaana beyongereko, naye saagala kufulumya abaana ba kibogwe, kubanga profession yammwe nkulu nnyo, profession yammwe ekola ku bulamu. Ensobi emu bweti obulamu bwa bugenze ate bujja kudda. Bade unupgraded, ekitegeeza bagwe ebigezo. Naye mwe temumanyi masomero kyago. Netugamba nti omwaka ogujja bwe tulabanga tufulumya ebigezo tujja kubikola ng'ebya primary na secondary ne bihaya tuwe amanyi ag'amasomero ago mugamanye anagraded abavudde masomero ki kye mbabadde mbaga.